Okay, mbaniriza nnyo basebo ne banyabo mwebale kutulaba, mwebale kutugoberera. Banga libadde ddene tubayiramu mpola mpola naye nga kansubire nti ebintu bibatwala bulungi tebibatwala bubi. Naffe gye tuli. Naye nga mwebale kutugoberera tusiima nnyo tusiimira ddala. Big Roger Maruge manya oli ku Big Brother Uganda. Bwanga wakane yungako, thank you so much. Bambi gendo subscribing. And make it a point you subscribe. So okubeera ng'ekintu kitutambulira ddala bulungi nnyo. Nzize kukuwa ku lugambo lwa Justine Nameere. Justine Nameere mukyala muyite ntya kubanga yayingira ebyobufuzi sawa zino tulowooza okuba nti ayagala kwesimbawo kuba mubaka ng'akiikirira abavubuka mu Parliament Sitting Central, ate aliko ku radio no ku TV nga muweereza, ayina ebintu bingi byakoze oba byakola. Justine Nameere ali mu scandals ez'ebyensimbi oluvannyuma lwa manager owa Can Investments eno nga bondi era batunda motoka basajja abo Pakistan batunda motoka. So manager ono ebintu bino byatandise byaliwo last week, byaliwo no bibaddewo weekend kubanga olwaleero lwa Sunday bibaddewo weekend. Justine Nameere bintu bingi nnyo byayiseemu kubanga jjukira yalina scandals ne mwana muwala Farida Nakazibwe. Farida Nakazibwe mukyala aweereza ku Spark TV, alina programu bagiyita mwasuze mutya. Naye Justine Nameere alina ebintu bingi nnyo byazzaasiko omuguwa ne Farida Nakazibwe. Bino nga byekuusa wamu n'omwami wa Farida Nakazibwe oluvannyuma lwa Justine Nameere okubeera nga ensonga zigenda mu kooti. Ate tuba tuli awo n'agamba nti Farida Nakazibwe nkusonyiye bw'oli muganda wange era oyo yali Justine Nameere. Ebintu ne bijja nga bitambula weebityo nga birimu okusika omuguwa Farida Nakazibwe Justine Nameere, Justine Nameere Farida Nakazibwe nezisirikamu not until Farida Nameere bwe yavaayo n'asikayo omusango n'agamba nkusonyiye ne tulowooza nti biwedde. Tubale tuli awo nekijja emboozi eyo mugijjukira bulungi nagiba wano ya Farida ne Justine musajja wabiri omusajja mufere, musajja wa Farida mufere, musajja si mufere ne bitambula bwe bityo. Naye tubale tuli awo ate ne wafubutukayo amawulire gali again nga nsimbi nga Justine Nameere she is in money scandals again. Wanga money scandals zino bintu bingi nnyo ebyetoolooleramu. Naye mu kino emboozi yali bweti Nameere yagenda n'agula emmotoka ku Can, emmotoka zaali mmotoka teyali mmoloka emu ku Can Investments. Justine Nameere ono alina ekirala nti ye muwala wa minisita. By the way, oba mukimanyiko mukyala azaalibwa minisita. Minisita ono bamuyita Vincent Bamulanga Kisembija, ye taata wa Justine. Era ono minisita wa byabulimi Bamulanga Kisembija. Hopefully mumumanyi. So yabwagenda mu Can Investments najjayo emmotoka. Boyfriend we owa Justine Nameere bagenda naye. Boyfriend ono bamuyita Raymond Bujindo. Bagenda naye mu kugenda okusaba emmotoka eno. Emmotoka eno kitegeerekeseko mbu Bujimba yali yalina okusayininganga yayinamba okusayininganga signatory. However olwaleero Justine Nameere agamba manager wa Can Investments agamba mbu Nameere ye yasayininga nga yatutte emmotoka, so si Bujimba oli Raymond boyfriend we oba omwami we, something like that. Okitegeera. So Nameere yakisasulako $5,000,000 ku mmotoka eyo. Mbu n'abagamba ye mwana wa minisita essente agenda kuzireeta. Some allegations bwezityo bwezitambule bwe tubiwulidde eyo tubikunganya mangu tugamba nedda abatuze leka tubibawe.
kakati Justine Nameere ono Nameere munaye nga yasasula millions 5 ne bamuwa emmotoka okuva mu Can Investment. Can Investment batunda mmotoka wano e Kampala. Okitegeera era bali side ze Nakawa eyo. Ye bali bondi ze Nakawa abamu bali eyo. Kakati Nameere ebintu ne bitambula mpola. Not until manager wa Can Investment we yagenze ku NBS nga anoonya Nameere about ebbanja eryasigalayo nga tannaba kusasula. Ontegeera simanyi ebijja nga bitambula era kyategeerekeseeko nti anoonyezebwa. This time around yanoonyezebwa. Waluli yali anoonya Farida. Okitegeera olwaleero Nameere anoonyezebwa. You get? So tetumanyi ebigenda kuggwera. Omubaka waffe ebintu nga bimutabuseeka n'asobola okwasaganya ensonga jjukira agenda kwesimbawo era akalulu akasaba bubi nnyo. Ayagala kukiikirira abavubuka naye tetumanyi oba ekintu kino anaakikola ki, anaakikwasaganya. Agenda kuba MP. Yagamba mu ex-boyfriend we yasayiningako nga a witness basigintori. Omanyi wabawaabo abakusekendinga titukuwadde looni, tukuwadde emmotoka eno, kati mwe abatunda emmotoka mubimanyi. Omulimu gwonna gukolako nange. Tukuwadde omulimu gwo ngumanyi bulungi, Dawudi Kibaya osobola okunjulira. Dawudi Kibaya osobola okunjulira, omulimu ngumanyi bulungi nnyo. Kati tewasobola kukuwa mmotoka nga ya looni n'otaleeta muntu akuterako mikono. Balina baabo 3 4 oba 2 at least. Kati ate omuntu oyo baba balina okuba nga bamumanyi ng'oba omumanyi, naye kati ye babadde banoonya ba witness abaaliwo ng'agula emmoloka eyo oba abaasayininga. Ye Nameere agamba ex oli mumunoonye kubanga ali concerned mu nsonga zino. Manager agamba nti nedda ssebo twaguza gwe emmotoka era gwe tunoonya. Byebyo ebya Justine Nameere ali mu scandals ezo. Tumusabire omanyi ekibadde kinatuukawo tekyetaaga ate gamba mbu alyose. Justine Nameere tumusabire ebbanja alisettling, bintu bitambule bulungi kubanga jjukira mukyalo ono ye mukyala kati gwe tubala nga obimanyiira. Wabula ate nkyanoonyeza lugambo luno baŋŋambye ne Farida Nakazi bwagenda kwesimbawo, naye nkyabiwulira mu lugambo wolokoso togamba mbu Big Bro yatugambye wolokoso. Wabula Farida yennyini nja munoonya mwebuulize ambuulire bwagenda kwesimbawo, then we don't know about it. Naye katweyongere okubeera nga tukisabira ekintu kino tukikwasaganya mpola. Mbagala nnyo, mwebale kundaba, mwebale kumpa maanyi. Tuli mu kutambuza mpola. Manyi tuli slow but sure. At least with time we shall make it. 10 subscribers, 100 subscribers, 200,000 subscribers, whatever. Tutambule mpola tujja kutuuka kubanga amaanyi gammwe bwe bugumu bwange. If not you, I cannot say anything because nabigamba baani. So thank you so much guys. Mwebale kumpa muyina engeri gye munteddemu kolevo endala. Kati ndaba nange ndi musajja ntambula. Abaana abatambula basooka kwavula. Mwana tebamuzaala we bu n'asituka. Ekyo bubaka bugenze gye bugenze. Mpola. But we are sure tugenda kutuuka where we want to be. Of course, destination here for 1 million subscribers. It's our destination. So, Big Brother Uganda, we can make it. My fans, you can make it. I know you can make it. So, make it a point and subscribe. You subscribe, you just go straight to the notification bell. You tap in it.
in order to get some notifications. That is, if I have uploaded. Thank you so much for watching. Thank you so much for subscribing. Really, I do appreciate. It's Big Brother Uganda. Keep on subscribing, keep on watching. I'm still bringing more and more and more news which are entertaining, which are edutaining. Yep. Njagala kuberekereza ebya Nameere kambireke, ebya Justine Nameere byebyo, naye nga Farida nakazibwe nja mukubirako mubuuze tulabe ekintu kino waje kiri level kijja kituusizzaako kubanga byambu byawolokoso nange sikikakasa bulungi bwagenda kwesimbawo. Abagala okulanga naffe, abagala okulangira ku platform eno, if you need, please, 776 24 33 33 07776 24 33 33 ojja bootuuse bagenda okukola ki okulangibwa. The Dears Preschool liri Bunnamwaya. Essomero eyo ndibagambidde omwaka mulamba neguwezi platform yakamala emyezi 5 yakamala emyezi 5. Tubadde tutambula mpola. The Dears Preschool liri Bunnamwaya. Bw'oyagala omwana wo nabagamba bazadde bannange, kimanyi muli bazadde nawe watona wakufuna very soon ogenda kufuna bazadde bannange, please. Ekintu kyosobola okuwa omwana n'omuwa ekintu kyokka kyosobola omuwa mu bulamu bw'ensi eno, omwana kumusomesa, tewali kirala kyogenda muwa. Omwana mutwale ku The Dears Preschool, bali Bunnamwaya, be bokka basobola okusomesa omwana. Togenda kwejjusa, tosobola kwejjusa, liri essomero lisomesa, kyenyinza okubagamba. So gende Bunnamwaya, oba genda ku Ntebe Road ku roundabout ezaana okwata oluguudo oludda Ennyanamu, bw'otuuka bwoti bw'ova ku ddwaliro eddene ppya oyongerako mu maaso katini oba omaze okutuuka ku The Dears Preschool e Bunnamwaya. Senga Kezia Kulannama akolera Kigo. Omukyalo ono njagala nnyo muba nnyonnyola. Omukyalo ono Kezia Kulannama ye Secretary General w'abasawo b'ekinnansi. Ng'ovudde ku ekyo, omukyalo ono ajjanjaba ng'ayita mu miti. Emiti giruwa gye njogera ku Mwetango, Omululuuza, Ebbombo, Olweza, Kayaayaana, Ekigaji, alina ebikolo bingi byagattagatta. Noonywa n'owona ekifuba, noonywa n'owona alusa, noonywa n'owona endwadde ey'omubiri, noonywa n'ozaala. Yes, agaba oluzaalo. Oba ng'ogezezzaako ng'okuzaala kukulemye, bwegezaako omukazi oyo Senga Kezia Kulannama. Kubanga nina benjagala okuleeta wano bawe n'obujulizi asobole okubanga ekintu akikwanguyiza mu mbeera emu oba endala. Omwami bamuyita Haleluya Jingoti. Is it? Mukama wange nanneerabira akantu ako nkeetaga ndowooza nziremu nkasomemu nkeerabira. Naye ng'omwami oyo naye eddagala alya Haleluya. Olaba olw'ebicupa biringa byakunywa naye nga bambi bikola bulungi ku mubiri, bisobola okubeera nga birwanyisa bulungi nnyo embeera y'omuntu okubeera ng'oli mulamu. Omanye obulamu bwe bugagga. Tuli mu ekirwadde kino kitukosezza bubi nnyo. Kiri Uganda yokka, kiri mu nsi yonna. Kale tugoberere ebiragiro eby'abakulembeze, tugoberere ebiragiro bya President, tugoberere ebiragiro bya Ministry of Health. Kisobole okubeera nga Ministry of Health ekintu kyetugambe tukigoberera tujja kuwona. Kubanga kibi nnyo okubeera ng'olinamu essente naye ng'oli mulwadde. So twekuume tubeere nga tuli balamu, kyekisinga obulamu. Waliwo obubaka bwe baŋŋambye mpiseewo, obubaka ebw'Abadongo. Sebo President, ffe abafuna mu ndongo oba abakola mu ndongo otutaddi. Naffe tulowoozeeko Sebo President, naffe tulowoozeeko. Mbagala nnyo, Mukama Katonda abankuumire amannya Big Bro Jamal, weebale kutulaba, weebale kutugoberera, akuumye atakumira mpeera.